nze Walusimbi Evans mu studios okutuusaako program Lutindo eddakiika ziri 3 ezakayita ku ssaawa emu ey'akawungezi k'olunaku olwaleero. Mbakulisaayo mwenna abavudde ku mirimu ate namwe abakyakola mugende mu maaso. Abafunye ebizibu mbasaasidde, abafunye ebirungi naddala abayizi abamaliriza emisomo gyabwe namwe nnyongera okubeebaza n'okubayozaayoza buli kimu okuba nga kitambula bulungi. www.afriproud.com osobola okutufunako naddala program bw'ebanga ekulese ogenda bugenzi ku mukutu ogwo n'ogitandika bupya. Ate www.radiosimba nayo osobola okutufunirako.ug ku Twitter yaffe @radiosimba nako otufunirako ne ku WhatsApp namba yaffe noti 787975533 nako otufunirako bulungi nnyo 97 ne 92 katonyeze emu. Egyo gyonna emikutu osobola bulungi nnyo okutufunirako. Mu studios olwaleero nina munnakibiina memba wa FDC, ekibiina ekyo yakikulemberako era nga kati ye president owa People's Government. Ebintu bingi ebigenda mu maaso, tuyingidde omwaka 2020 era 2020 kano kekeeterekerero okutunuulira ensonga z'ebyobufuzi. Nina retired kano Dr. Kizza Besigye mu studios olunaku olwaleero, mukulembeze wa People's Government era nga bwenzize mbategeeza naibo bavaayo kati okutunuulira ensi nga bwetambula n'eggwanga engeri gye linaatambuzibwamu. Baavuddeyo wiiki ewedde nabo ne bategeeza nti essaawa yonna bagenda kutandika okutalaaga eggwanga. Kino kyakoleddwa Deputy President Lord Mayor w'ekibuga Kampala omukulu Erias Lukwago n'ategeeza bannayuganda nti nabo People's Government bagenda kubanga batandika okutalaaga eggwanga okwebuuza ku bantu, ate mujjukire nti waliyo n'okunoonya emikono egy'ensonga eri gye batambuza. Wabaddewo n'enjogera ne campaigns eziteekebwawo twerwaneko n'endala nnyingi, naye nga bino byonna kutegeeza bannayuganda nti balina okubeera n'obuyinza bwabwe mu ngalo okubukozesa obulungi era ne batuukiriza ekyo kye balina okukola. Y'ensonga etuleese wano olunaku olwaleero. Dokita, njagala olamuse kubawuliriza. Ebale nnyo muganda wange Evans era saanikidde ddala okudda wano Radio Simba. Abawuliriza ba Radio Simba mbalamusizza yonna gye musinzidde okutuwuliriza kawungeezi ka leero era mbeebaza n'okubakulisa okumala omwaka 2019 n'okuyingira guno 2020 mwaka gwa njawulo kubanga nga bwe tuzze tugunyonyolako gwa double 2020 eri double n'olwekyo kikolebwa mu mwaka guno kyonna kirina kubeera kitambulira mu mbeera eyo eya okubazaamu emirundi ebiri. Bannaffe mwenna abayingidde omwaka guno nga mufunye ebizibu era bangi n'emikwano gyange abamu bafiiriddwa, abalala bafunye ebizibu, alina abalwadde mwenna mbasaasira era mbagumya nti mugume embeera bwetutyo tujja kugitambuza ate abafunye ebirungi nange mbasanyukirako. Omwaka guno tugwetegekedde mu buli ngeri era wagambye nti mwaka 2020 oba oliawo wakutunuulira nnyo ebyobufuzi, naye buli mwaka gwonna njagala nkutegeeza atuwuliriza nti buli lunaku singa buli mwaka buli lunaku lwonna olukya osaanidde kubanga otunuulira bulungi ebyobufuzi kubanga buli kimu kyonna ekitambuza obulamu bw'omuntu, buli kimu kyonna ekitambuza eggwanga n'eggwanga kwe litambulira bya bufuzi. Kebe ebyobuyigirize, kibe ebyobulamu, kakibe enkola etambuza eggwanga, ebyenfuna, enguudo, mirimu, biki byonna bisinziira ku byabufuzi. Obwavu obuluma abantu, buli kimu kyonna kisinziira era kiba kyabutategeera omuntu okugamba nti nze siri wa byabufuzi era nze saagala byabufuzi kubanga tolina ngeri ki gy'osobola okubyewala. N'olwekyo buli lunaku tulutunuulidde na bwegendereza era ebyobufuzi bikulu nnyo, lyensonga lwaki tulina okubyogerako. Uganda nannyo tulina ekizibu ky'ebyobufuzi kubanga ebyaffe tebitereerangako ebya Uganda ekiraga nti tebitereerangako lwakuba
okusooka n'eggwanga lyennyini nga bwenzize buli lunaku nkinyonnyola si ffe abaalitondawo ggwanga lyaffe lyatondebwawo ab'ebweru abaawamba amawanga agaali wano ne bagamenyamenyawo ne batondawo eryabwe lye baagala Uganda kubanga Buganda lyali ggwanga lyetengeredde Nkole eryali ggwanga Bunyolo ggwanga naye ago gonna baagamenyaawo ne batondawo eryabwe ku maanyi si lwakwagala kw'abantu ffe abaali bawangalira wano n'olwekyo okuva olwo mu 1809 eyo n'okutuusa leero tufugibwa maanyi ga mmundu era tewali lunaku n'olumu bannayuganda bwe baali beesitulidde omukulembeze tebamutaddewo era be bataddewo enkola kwe banaatambulira wabula abatukulembera bonna ekibaleeta mmundu ekibatwala mmundu n'olwekyo ffe abaliwangaliramu tetulina buyinza ebintu byonna ebituluma awo olina okutunuulira we bisinziira we biva tituwangalira mu ggwanga lyetalinamu buyinza era bw'oba oyogera nti buli mwaka 2020 abantu abamu bakyamuukiridde kubanga batunuulidde akalulu 21 akalulu ako kikulu nnyo nga okyakatunuulidde kajja mu mbeera ki ey'enjawulo okuva ku obwo bwonna bwe twakayitamu nga tubuyitamu mu mbeera etali ya mazima etali ya bwenkanya kotunuuliddeko mu maaso ekikawukanya kwobwo bwemabega kiki ebyo byensonga zetulina okutunuulira neyanzeege Dokita bw'atyo bw'alamusiza ku bantu n'okulambulula entandikwa gye tugenda okutambulirako atugoberera ku Facebook ogenda ku Facebook ya Radio Simba ojja okuba ogenda tugoberera butereevu kiki ekigenda maaso Dokita People's Government nga bw'ogambye nti ebyobufuzi bya buli lunaku People's Government yavaayo neeronda obukulembeze bwayo n'ensonga zaayo zeyajja era abantu abasinga ze bamanyi People's Government bwetandise okujja oba bwezzeemu n'enjogera katwerwaneko weeri waliwo kati ddabo naye ate enjogera ezo waliwo ezazisookawo kubanga mu ba People's Government mulimu bannabibiina ab'enjawulo aba FDC n'abalala embeera kati gye tuyingiddemu 2020 ssaawa ya kunoonya bukulembeze obwo bw'ogamba okubujja mu mbeera eri ey'emmundu omuntu najja nga akubye akalulu oba nga alonze omukulembezewo ne tujjawo buli kaseera nti buli mukulembeze ajja alina kujjira ku mudumu gwa mmundu nteekateeka ki n'oluvannyuma lwa People's Government okuvaayo n'erangira okutandika okugenda okwebuuza ku bantu mbeera ki oba bigendererwa ki embeera egenda kukwatibwa etya okulaba nti People's Government ebiruubirirwa byayo bitandika twagala kulaba roadmap 2020 jjukira nti embeera eno gye tutambuliramu eya People's Government ekyagitondawo kaali kalulu ka 2016 kituufu kalulu ka 2016 kennyini okukayingira jjukira nze nakayingira nga ngamba nti n'abakategeka sibakiririzaamu era natuula mu maaso g'akakiiko akaali katutongoza nga bakandidate nembabuulira maaso ku maaso nti sibakiririzaamu ne byemukola sibikiririzaamu si byabwenkanya si byamazima era akalulu kenyingidde 2016 sikayingidde nti nja kukawangula kubanga mundangiridde wabula tujja kukawangulira mu mbeera ya defiance bwe ntyo bwe nayogera ku Electoral Commission ekyaleetawo embeera eyo era kyava emabega kubanga twali tuyise mu bululu obulala naliwo mu kalulu aka 21 naliwo mu kalulu aka 26 ko banonderamu okwesimbawo nga ndi mu kkomera eruzira nga ndi ku misango egy'enjawulo egya Naggomola 26 bantaddeko ogw'obutujju bantaddeko ogw'okulya mu nsi olukwe bantaddeko ogw'okubeera n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka bantaddeko ogw'okukaka omukwano mu muwala n'ebirala byonna ebyandiko 26 banonda nesimbewo nga ndi mu luzira kale navaayo mu January nga nfunye ebbeeyi kalulu nga ka February naye ne mu mbeera eyo akalulu ako ne tukawangula ne kooti negamba nti ebyaliwo byali bya bubbi
kale netugumiikiriza kubanga jjukira olwo nali nakava wabweru 25 netugenda mu 21 myaka 5 gyonna netugimala wano nga twetegeka buli mbeera yonna netugenda mu 21 naye 21 nekiyitirira nekusinga ebyaliwo n'emabega era 2 n'obululu obwalangirirwa nti nafuna 2011 bwali wansi n'obwa 26 n'obwa 21 kale kuva 2011 ffe abamu netukakasa nti akalulu kulwako tekajja kuleetawo enkyukakyuka mu ggwanga lino kuva 2011 era olwo netugamba nti tulina okuteekawo embeera mu ngeri endala ekutandikawo okutuwaaka oba ogijjukira bulungi era okwekalakaasa netugamba nti gavumenti eno tujja kugirwanyisa kati okulwana kwe kunaagijjawo so si kubanga abantu bazze ne basuula akapapula kubanga tebalina kalulu akapapula si ke kalulu akalulu buyinza omuntu bw'alina twakakasa mu kulonda kuli kwonna okwemabega nti bannayuganda tebanabeera nakalulu obuyinza tebabuyina n'olwekyo bwe bakuwa akapapula kasigala nga kapapula ayina obuyinza bw'ayagala abwokya bw'ayagala abusuula eri bw'ayagala alangirira kyayagala n'olwekyo netugamba nti olutalo tulina okusooka tulwane lwakweddiza obuyinza era lwe lutalo lwe twatambuza 2011 kutuusa 2016 kyenkubuulidde nti nze infact nekyokwesimbawo 2016 ze nali saagala kwesimbawo kyajja luvannyuma naye nga era twali tusazeewo tugende olutalo tulutwale mu kalulu era netuliyingiza netuteekawo entegeka ey'enjawulo power 10 biki nga ekikulu twetegekera kuba nti akalulu kulwako tekajja kutuwa buyinza wabula tulina okwetegeka obuyinza obwo tubusike kwabo ababuwamba nammundu olw'ensonga ez'enjawulo era zetuzze tunyonyola ne 2016 amaanyi g'emmundu ne gasinza amaanyi g'abantu amaanyi g'emmundu gasinza amaanyi jjukira ekyali mu kibuga wano wali osobola kulowooza nti oba tuli ku front line Iraka oba wa emmundu ezaali ziri buli wamu ekibuga kyonna n'ebitundu ebirala byonna banaffe abantu kubanga enneetegeka yali tenamala bulungi okutegeera nakwo ngeri ky'obuyinza gye tujja kubutwala kwali tekunamala bulungi era ku nkomerero ne banzigalira obumenyi bw'amateeka n'akalulu nga tebanabakasoma ne balangirira bye baagala abantu ne babanga tebasobola okwerwanako kulwana obuyinza bwabwe so 2016 kwe kutondawo gavumenti y'abantu ng'ekigendererwa kyayo kyokka kyakutegeka abantu babe n'obusobozi obwerwanako obulwanirira obuyinza bwabwe kyekigendererwa ekya people's government si kutegeka abantu bakuba akalulu wabula beerwaneko era people's government si yakusimbawo ba candidates nti waliwo candidate wa people's government nedda people's government omulimu gwayo kutegeka abantu balwane beddiza obuyinza bwabwe obuyinza obwo bwe bubasobozesa okukuba akalulu tokuba akalulu nga tolina buyinza tokuba akalulu nga tolina eddembe lyo eryobwerange tekisoboka kalulu kakubibwa ayina eddembe n'obuyinza bw'oba tobuyina oba weetisa akapapula oli kakuwadde kyekyokka kyoba okoze so twagala n'olwaleero tuteekewo embeera esobozesa bannayuganda okweddiza obuyinza n'okuba n'eddembe lyabwe ng'akalulu kennyini tekanakola ki tekanabeerawo basobole kugenda mu kalulu nga beebeesalirawo era nga kye basalawo buli omu eddoboozi lye nga lisobola okuwulikika ekyo kikolebwa kitya era emyaka gino 3 tugikozesa tutya bintu 3 byetera byetuzze tunyonyola ekisooka nti kyekyo eky'abantu okutegeera nti buli omu gyali ayina obuvunaanyizibwa bwakwerwanako nsi kugamba nti omukulembeze yanaabalwanako emabega eri yeyali njogera bannange mutulwanirire bannange temugwamu maanyi mugende mu maaso bo aboogera nga tebeeteekamu so mulimu ogusooka gwakulaba nti buli omu yenna asituka n'amanya nti embeera embi okumuvaako
buli omu alina okubaako kyakola, buli omu alina okubaako omulimu gwakola, era okutegeera okwo ye siteepu esooka ey'okwenunula nti bannayuganda bonna bategedde niteri agamba nti aa Besigye bikulemye, kubanga oba bindemye gwokola ki? Buli omu alina obuvunaanyizibwa. Besigye eggwanga si lirye yekka, eggwanga lya buli omu, era eggwanga lirina okuweereza buli omu kyenkanyi. Besigye kyafuna mu ggwanga naawe kyoteekwa kufunamu. Tojja kukifunamu nga gwe tolina kyokoze ng'akikoze ali omu. Era bwe buzibu bwe tuzze tuyitamu nti abalwana bwe baba batono obuyinza bwonna be babutwala. So mulundi guno twagala buli munnayuganda alwane obuyinza waleme kubaawo abagamba nti bwaliwa nga tulwana. Dokita, munnayuganda akuwuliriza essaawa zino okuviira ddala gy'omenye mu 2016, 2011 n'okutuuka kati, eno embeera ogitaddewo, era abantu ne bajja nga bagoberera. Naye nga bw'ogamba nti obuyinza, abalina obuyinza balina emmundu, embeera ezisinga zonna z'oteekawo okuviira ddala n'abantu okuteekamu obwesige ng'oli mu kkomera, nojja walk to work n'ebirala paka kaakati we tuli mu ddabo, yonna mbeera yakusomesa muntu nti obuyinza gw'obulina era gw'olina okukyusa obuyinza. Naye ng'oggyeko twerwaneko ne ddabo ebisigadde emabega eri, emmundu ez'ebigaana, nga buli lw'ogamba nti ngenda kukola kutegeeza abantu bwe kiti, emmundu nejja ku kkubo. Tewali kkomera kumpi wano mu Uganda ly'otatuuseemu n'abantu bo. Tewali musango gondooza gw'osinga n'okuba n'emisango emingi. Olowooza nti bino n'enteekategezetegeka abantu banaawulira olokkirizibwa okutambula. Ivan zitegeera entalo zonna nga bwe zirwanibwa. Teri olutalo oluwangulwa mu kiro kimu. Era buli lutalo luyita mu mitendera gyennyini gye tuyitamu. Nti n'olwana n'emmundu olina okusooka otegeeza abantu bamanye lwaki balina okulwana, era basobole okwegattako bafuuke abalwanyi. Kifuula mulwanyi birowoozo kumanya nti embeera eno sijja kugigumiikiriza, embeera eno tejja kuvaawo nga sigirwanyisizza, n'olwekyo nsazeewo kanwane nayo. Kati awo oba ofuuse mulwanyi mu mutwe. Bw'omala okufuuka omulwanyi, abalwanyi bonna beekuŋŋaanya ne beetendeka ngeri ki gye banaalwanamu. So waliwo n'okutendekebwa nti ffenna abaagala okulwana tunaakikola tutya. Bwe banaakuba tiyagaaso n'oyisa otya, bwe banajja n'emmundu n'olagawa. Kale enneetegeka eyo nkulu nnyo. Bw'omala okutegeera waliwo okwetegeka organization nti ffenna tusobola okukolera awamu, era n'amagye kyegakola nti bwe bakuba emmundu mwena muteekinga kava lumu wakubye essasi buli omu wansi. Ekyo kiyita mu kutendekebwa musobole okukolera awamu. Naffe fe olutalo olwaffe enjawulo yalwo n'olwab'emmundu, fe olwaffe si lwa mmundu, tulwanyisa obufuzi obw'emmundu bukole ki? Buveewo. Tetusobola kukozesa mmundu ate nga ze twagala obufuzi bwazo tubumalemu amaanyi. N'olwekyo ffe tulwana n'abalina emmundu ffe nga tetuzirina. Kino si kipya. Jjukira omuzungu okugenda, bannayuganda baamulwanyisa. Tebaamulwanyisa na mmundu, baamulwanyisa nga tebalina mmundu. Ojjukira zi boycott ez'abakamya ne babalemesa nga tebakozesezza mmundu, naye ne bagaana okukolagana nabo, ne bakola bino, ne kutuusa omuzungu yamanya nti sikyamalako. N'olwekyo kisoboka si ffe abali mu kkubo lino nti lye lisoose okugoba abantu abalina emmundu. Mwakiraba juuzi wano mu Sudan nga Bashir n'emmundu z'alina zisengeza wano emirundi 10. Naye abantu baavaayo nga babaza okwetegeka. Wabalaba bayinjiniya, badokita, baani bonna baasituka lumu ne bagamba nti ekimala tetujja kukkiriza. Obuyinza ku bantu obufuna nga abantu bakukkiriza nti obeera n'obuyinza ku bo. Bwe bagamba tetujja kukuwuliriza, tetujja kukusaamu kitiibwa, tetujja kukolagana naawe, obuyinza buba bukuvuddeko. So ebintu bibiri ebikulu. Ekisooka kutegeera.
era ekyo kyetumaze emyaka gino 3 na nnyo 3 n'ekitundu gye twakayitamu oba oliawo kati gisemberera 4 gwe mulimu ogusinze okututambuza mu Uganda eno era teri kanyomero konna keggwanga ketutatuuseemu mu myaka gino 3 nga tetukuba kampeyini ya budaala naye nga tukuŋŋaanya abantu baffe mu ngeri yaffe ne tubabuulira ekyokukola ne tubatendeka era ndi mumativu nti abantu mu bitundu byonna bamanyi ekyokukola abantu ab'enjawulo ab'obutale babodaboda baani twogedde nabo bamanyi ekyokukola. Dokita, abantu bamanyi ekyokukola era nange nkimanyi bulungi naye mu kumanya ekyokukola ekyo abamu bali confused. Essaawa zino amakubo agasobola abantu okuteeka wamu obuyinza bwabwe ogambye kwegatta amakubo weegali abantu wenkugambira nti bali confused oba ebintu ebimu tebabitegeera. Ekkubo erisooka wadde nga abantu abamu tebalitegeera bulungi abamu tebalikkiriza n'ekibiina kyo bakatandika okukiyingiramu baali baganye gwe mukago gwa IPOD ebibiina ne tugaa nti oggyeko ekibiina ekiri mu buyinza naye bino nabyo ne bituula ne biteesa. Essaawa zino FDC weeri DP weeri n'ebibiina ebirala People's Government ezze kati essaawa zino twandirowoozezza nti gwe mukisa bannayuganda okutegeera n'okumanya ekyo kyoyogerako nti ekyokukola bakimanyi nga wazzeewo n'omuyaga omulala ogwa people power abantu ne balowooza nti okay kakati ensolo tutandise ogikwata ku bwoya wogambira nti abantu buli ekyokukola bakimanyi nze nenkugamba babuzaabuzibwa kwe kuba nti obudde bulabika bubadde butuuse obw'okugaa nti ensolo kati tugikutte ku bwoya nga basuubira abantu bonna abaagala obuyinza kubanga mwenna omulamwa gwammwe gwe gumu gwe muvuganya n'abavuganya naye balaba People's Government eri yokka kati babadde bagamba people powers eri yokka FDC DP nabo enjogera y'emu tulina obuyinza nga basuubira okuba awamu. Lwaki kino tekiriwo? Olowooza abantu bannayegatta nekiri kyoyogeddeko nti ekyokukola bakimanyi? Ensonga ziri 3 zensobola okusoolayo ze tulina okukolako. Esooka yeeyo ey'abantu bonna nga bwe nkugambye okutegeera kyetulwana nakyo tutya era ne baba nga beeteeseteese kulwana nakyo mu ngeri eyo kubanga nga bwe nkugambye abantu batandika nga balina endowooza ez'enjawulo ate abantu abo ne bw'osomesa omuntu n'ategeera leero enkya waliwo omulala abadde tanawulira. Kati mu Uganda tulina ekizibu ekimu nti ggwanga ly'abaana bato kati be basinga obungi. Kitundu ky'eggwanga abantu 5 ku buli 100 abali mu Uganda bali wansi wa myaka 15. Abantu 5 ku buli 100 bali wansi w'emyaka 15. Abali wansi w'emyaka 3 balinga abantu 78 ku buli 100. Kati abantu betwagala mu lutalo oba oliawo otandikira mu myaka nga 16 n'okugenda waggulu. Kati buli mwaka abantu abayiika mu tuluba eyo osanga bukadde bukadde obwali tebuli mu field kati obuyingidde ki field naye nga bino byonna byenjogerako nga tebakola ki nga tebabimanyi. N'olwekyo omulimu gw'okunnyonnyola buli omu ategeere gulina okuteekebwamu amaanyi ennyo buli lunaku. Buli muntu nti ategedde yeekolamu omulimu yonna gy'ali alabe nti bonna abamuliraanye bakola ki bategeera. So waliwo ekizibu ekimu nti waliwo abatanategeera ekizibu kyaffe ddala kiki. Abamu balowooza nti lwakuba tetunaweera abalina akalulu n'olwekyo tukunga abantu bagende bakole ki bakube bukubi akalulu.
kale eyo ensonga eryemu. Ensonga ey'okubiri eva ku abantu abategedde naye nga mulimu amaaso gaabwe oba ebigendererwa byabwe nga tebikwatagana n'ebyaffe. Waliwo tugeze nga mu kalulu ayagala okufuna bufunye entebe, oba ekintu kyonna kikyuse oba tekikyuse, yayagala ntebe, ayagala kifo, anoonya kifo ekinamuwa sente. Fact sina kifo, anoonya sente. Anoonya sente wakati byobufuzi sente. So anoonya sente, oba ekifo ekyo akifunye nga obwana kyemalira bwo obusigaddewo oba buvuddewo si kikulu gyali, yayagala kifo. Kati oyo kiba kizibu kumutunuza, ayagala bukulembeze n'ayagala obuyinza byanjawulo. So tulinamu abamu amaaso gaabwe nga gonna gali ku kifo so si ku buyinza. Waliwo abatunuulidde ebifo naye si buyinza. Oyo naye ngeri gyeyisaamu eba yanjawulo. Ekyokusatu era ekisinga obukulu nti betulwanyisa betwagala okujja ku buyinza, abaawamba obuyinza nga be batono nnyo, bakimanyi nti ketuneegatta ffe abangi bawedde. So bakola butawera okulaba nti abangi ffe abali eno abalwana okweddiza obuyinza tetwegatta. Era waliwo bingi nnyo bye bakola ne propaganda gwe bakozesa, era bajja kubeera ku mikutu gyonna kubanga be balina sente, rediyo enyingi zaabwe, biki be balina emirimu basobola okugulirira abantu nga babawa emirimu, babawa kino. So pokopoko gwe bakozesa, gwe batuzimbamu tukubagane ffekka, tuleme ffenna okutunuulira ekizibu ekimu kye tulina muyitirivu. So abatali stede era pokopoko oyo abatwala n'alaba Evans nti ye mulabe nga tamanyi nti Evans naye bombi balina omulabo omwo. So waliwo neyo ensonga buli, era nzize nga ngamba abantu baffe nti nze oli ne bwabanga ayambadde ngoye za DP oba ayambadde ngoye za UPC, ali mu kala za UPC oba za DP oba za People Power oba za kintu kyonna, ng'akuba nze simuddiza, nteekawo defense, nze nensigala nga nkuba omulabe gwemmanyi. Kubanga abangi kyegambye abamu abajja kukubira mu ngoye ez'enjawulo era baabali be bambazizza bajje bakujje ku mulamwa, onakube ove ku mulamwa eri odduke kwono, onakubira eno odduke kwono, oli akubira eri odduke kwoli. Ku nkomerero oli abiteekawo byonna ebyo yasigale ng'atudde eri alya butaala. So era kyenvudde ngamba ne banaffe bonna nti mwegendereze, oli ne bwakuvuma tomuddiza. Bw'aba alina kyayogera nga kikyamu mulambulire nti kyoyogedde si kyekituufu, ekituufu kyekimu. Ebyokuvuma ebyokola ki bwe tobiddamu sirika, sigala ng'olumba eri. So ezo z'ensonga esatu ezikyatuleetera, era buli lutalo lwonna zibaawo, si n'olwekyo ffe ababitegeera nti ebintu ebyo biri bwe bityo, newankubadde weebiri tusigala twogeraganya okulaba nti obumu bubaawo. Era jjukira emabega eri waali watandise kubaawo bataddewo ng'embeera ya lutalo wakati wa People Power naffe, naye ku nkomerero bwe twayogeraganya n'abakulembeze ba People Power ne tutegeeragana ne tukola memorandum of understanding, era bwe twagifulumya awamu abala baali bakubagana, kati amaanyi ne gakola ki, ne gabakendeera.
era tetulekeranga awo buli lunaku twogeraganya fe abakulembeze tetwogerera ino mu mawulire ku mpewo nedda kubanga ezino ensonga z'eggwanga nkulu nnyo sizakuzanyisa sizaakusaagirasaagiramu nedda tuzitwala mu ngeri ey'obuvunaanyizibwa emmala ddala so nakati ekyokwegatta kyekimu ku bintu bye tutwalira ddala ng'ebikulu ennyo nnyo nina ssuubi ddene nakati era okutegeeragana okunene ennyo tukwina kati omanyi bagamba nti detail oluusi detail mu luganda kinaabaki obungi bwakintu obujjuvu waliwo ogamba nti Evans musajja naye ayina obuwanvu bwa 45 n'ebinchi 6 kati yeba detail naye maze kumuyonyola nti musajja muddugavu bamala dde okukituukako tulina okukolera awamu tulina okutunuulira ekizibu gye kiri ekyo twamala dde okukituukako tulina okulaba nti tulina obuyinza bwaffe tugende mu kalulu nga tulina obuyinza byonna twamala so tugenda n'ebirala nina okukkiriza nti n'ebirala tujja kubikaanyako kubanga twagala nti akalulu ketulwanirira olutalo lwonna mu Uganda nakugambye akalulu tekakolangako ekinaakaleetera okukola nti tunaakayingiramu nga tukayina nga tulina obuyinza kokayingiramu nga tolina buyinza era tekabeerayo Dokita okwegatta era awuliriza nsuubira abantu bonna babadde balinda ekintu ekyo okuwulira nga kikuva mu kamwa nga bw'oyogedde nti abakulu mwogerezeganya n'essuubi olirina eryokwegatta ddene nnyo kati ffe akatambaala oba ffe tusudde gy'oli n'abalala naye enkola ya defiance era gye nalabye people's government nga batudde bagamba okugenda okukola nga bagamba nti bo bakiriko ekya defiance ndabanga ekitananyikira nnyo mu bantu olw'ensonga abantu mubasomesezza wano nja kukkiriziganya n'omuwuliriza wange Milton abantu mubasomesezza okumanya nti obuyinza bwabwe naye mulinga abatababuulira nti ate mulina okubukuuma okugeza katononya okubeera nabo okubunoonya olina okubulwanirira okusooka okubufuna obuyinza bwaffe naye tetubuyina okugeza Dokita bwatunyagibwako kubweddiza Dokita Besigye bw'avaayo simanyi oba bannayuganda tebannatuuka kulumwa nnyo Dokita Besigye avaayo musajja wattu n'ayogera buli kimu kyonna n'atuuyana amakomera ne bamusiba mwami Kyagulanyi n'avaayo naye embeera agitandise n'abalala naye mwami Milton agamba nti masezi za vote bwemuba mumazo zino naye masezi z'okukuuma vote ezo zo nga tezirabika Besigye ne bamukwata ne bamusiba abantu ne badduka Kyagulanyi ne bamukwata ne bamusiba abantu ne badduka ne batabeerawo kugamba nti twetaaga olwaleero katutandikire wano kugambye nti okutegeera eba siteepu esooka kutegeera nti obuyinza bwange babunyagako si buyina era nti nina kubulwanirira eba siteepu ekola ki esooka naye ekyo okukutuusa ku kijjamu okubaako kyokola ekyokubiri kikulu nnyo kwetegeka ngeri gye weetegeseemu organized how organized are you n'okumanya olutalo olwo lw'okweddiza olulwana otya eyo y'ensonga ey'okubiri gye tubadde nga tukyalinamu obunafu era kyenkugambye nti emyaka gino 3 n'ekitundu essira lyonna tulitadde awo ku ngeri ki abantu baffe gye bategekebwamu jjukira nti abantu bo si banafu oba waliwo wano 29 nga baganye Ssaabasajja okugenda e Kayunga teri yagamba abantu ti musituke bo bokka ku lwabwe beesitula ne batwala obuyinza kumpi kikyasoboka nakati teyatolowooza baalaga era be bannayuganda be bamu ebibaluma bikyaliwo si kugamba nti in fact byeyongedde embeera yeyongeredde ddala kati tuli mu January
bameka abanasobola abawulira nti bo balistedde okuzaayo abaana ku ssomero? Tebaliiwo. Abantu tebalina sente ezizaayo abaana ku ssomero. Obwavu bweyongera bweyongezi. Abataliimu bali ababbi. Obwavu bweyongera bweyongezi. Mirimu tegiriiwo. Amalwaliro mafu gonna. Abantu abalwadde wegenda emulago olaba embeera abantu ze balimu. N'akatono kabadde akoze n'etooke ly'alina alitunda ggula eddagala. Si kwerabirira nti atwale yeekulaakulanye. Eyo embeera yeeyongera bweyongezi. Ekibbattaka kiri wano. Gwe batagobwaganyiza ku ttaka aliwa. Ebitundu byonna eby'eggwanga. Ekibbattaka kigenda mu maaso. Enguzi, corruption, biki. So, ebino bye bagamba simanyi tukoze enguudo, simanyi tukoze eki, ozikolera ani? Nti Uganda ebyenfuna bikulaakulana simanyi bitundu 6 bikulaakulanira ani? Batono nnyo baalubato. So, embeera y'omu ggwanga eri gye tuzze tulwana nayo yo yeeyongera bweyongezi. Era abantu nze nkakasa nti kati baliredde. Y'ensonga lwaki twagamba nti kuva mu mwaka 2019 tulina okutandika okwekolamu ki omulimu action. Era 19 enneetegeka twagisitula ne tugiteeka ku lulengo olulala olwa waggulu. Wabula ekyatuleeteramu era obutaasobola okumaliriza ensonga zino butakanya muffe ffe kennyini abaagala obuyinza. Kyenkugambye nti waliwo okubagana empawa ng'abantu tetunaba kutegeera ngeri ki ffenna awamu gye tulina okwekolamu omulimu. Kwe kuddako emabega katono twetereeze bulungi, twongere okwekola ki okwetereeza. Okwetereeza tetunakunyweza nakati nannyo mu bitundu ebimu, naye mu bitundu ebirala waliwo abali ready. Kakati nga eno gye tulaga, era mu wiikendi ejja tugenda eno mu buvanjuba. Tujja kugenda eyo Busia, Busoga, eyo yonna tujja kubanga tutambula. Abantu tubategeeze kiki ekiddako. Muliredde musituke tubeeko kye tukola. Era y'ensonga lwaki nagamba nga tukomekereza omwaka nti obuyinza bwaffe mu mwaka guno tubwagala. Eddembe lyaffe mu mwaka guno tulyagala. Nze sibiredde okukuŋŋamba nti tugende mu kalulu ng'obuyinza tetubuyina. Kubanga ketunagenda mu kalulu, ogenda mu kalulu kaba byabakama bano nti okutegekera akalulu ng'obuyinza tobuyina. Nti be banagamba kati wano yimirira, wano tambula, wano kola kino, ebitalina mu mateeka nti biina gye bitu. So twagala mangu ddala abantu ffenna ampuliriza yonna gy'oli woominga obuyinza bwaffe tulina okubufuna nga tetunagenda mu kalulu eri. Era ye tujja gwe mulamwa kiki kye tugenda okukola okulaba nti embeera eno kati tugirinnyako. Era nagamba nga tukomekereza omwaka nti atusindika naffe tuliredde kusindika. Ye dabo tuliredde. Oba oliredde eyo gy'oli njagala tubongemu omanye nti yes nkwatagana naawe. Aliredde tukwatagane, ataliredde kubanga ensi anaabone lugwe nalwolwo. Si kubanga tuli awo twetooloola abantu bafa, abantu abafa nga talina nakyakoze, abafa misujja, abafa kiddukano, simanya bafa kimuno mu malwa, bayitirivu abatalina buyambi. N'olwekyo nze mbasaba bannayuganda abampuliriza, kano ke kaseera tusituke. Nemagamba mulimu gwa gundi simanyi gwe besi buli omu situka wooli tulabe nti eggwanga tulitereeza, buyinza budde mu bantu. Uganda obugagga obulimu buyitirivu ekyo ekitagambika enkola yokka. Ampuliriza omulungi.